nze kyenafuddeko kwe kulaba nga mpona, kulaba nga nzira munterera, kulaba nga nzirayo mu bulamu bwe nalimu n'okusingawo. So kati sifudde muntu kyayogera oba boogera biki, amagezi bajja gawa, naye bwe mba nnumizibwa nnumizibwa nzeka. Bwe mbaga nti okugulu kunuma kuba kuluma nze. Bwe ŋŋamba nti oba ensigo ennuma eruma nze, teruma boogera. Era abantu bangi bantuukiridde. Ngamba bambi naffe embeera tugiyitamu, banaye guma bambi mbeebazanya abangumiza. Nina baba ebibeeramu abagamba oba bya bulimba, oba abagamba nti kyabaseka. Buli kye njogera nakitudde ne nkirowoozaako, era kintwalidde ebbanga nga nkirowoozaako, ne nkyebuuzaako, ne nkola buli kisoboka. Naye ate at the end of the day, nze victim. Nze manyi bwe mpulira, nze manyi kye mpitamu, nze manyi embeera yonna gye mpitamu nga tebandaba. So kati omuntu yenna addeyo n'aseka, n'ayogera oba n'ajja bampa amagezi, tebatawaana. Kubanga nze nnwanirira bulamu bwange. Bwe mbadde nga mbeereka eyo nga sirya, oba nga nnumizibwa, tebabaddeeyo. Muwala wange mumu nsanyuse okulaba, era nsanyuse nnyo okubeera nti osobodde okuntuukako. Abadde nalabye ku vidiyo mikwano gyange abali e Denmark ze bampeereza vidiyo nga 5 ezikwatako n'embeera gy'oyitamu, era bwe nalabye vidiyo ezo era bampaliriza nnyo, bawadde bampeereza vidiyo ezo n'ekigendererwa ekyokubeera nti mbeera nti nyamba ku muwala ono, ate nange nemba nti gwe baŋŋamba okuyamba naye mbadde nga mulaba ku TV ngaate nga ngoberera nnyo ebikolwa byakola ku TV nga binyumira nnyo. N'olwekyo bwe bampeereza vidiyo ezo, zaade vidiyo nga 5 empulira ebintu byonna ebimukutteko, embeera ebyayitamu, kwe kusalawo mukubire kasimu ajje wano muyambe. Naye nga kyavudde ku bakiriraya nti bange abali e Denmark abampeereza vidiyo ezo nga baneegayirira okubeera nti nyamba ku muwala ono okumuggya mu mbeera eno embi, mwakola ki mwali essaawa zino, era nga tufaayo muwala wange nga bw'otuuse wano ogenda kutereera insha allah, nkakasa nti kw'otuuse wano ogenda kubeera nti embeera eyo nagyoyitamu ogenda kuba ng'ogivuunuka. Okitegedde? Mbategeeza mbakakasa ekigambo kino nti buli lw'otutumuka wabeerayo bangi bekinyiiza, abantu balina obuggya, abantu balina ensaalwa. Buli lw'obaako w'otuuse naddala nga ggwe omuwala emyaka gy'olimu, okoze bizinesi zo zitambula bulungi, okola ku TV abantu bakwagala, ofunye obufumbo bwo butukuvu, oli afuna omutima omubi, afuna obuggya, n'agenda n'aloga eddugu gye liri. Era buli lw'obeera mu nsi muno n'obaako kyekino ky'otuuseeko, omuntu ayiwa omutima omubi kimutwala ku ddogo n'akuloga akuzze wansi kubanga alaba nti omuyitako. Okiwulidde? Ennaku zino mwabawala oba abantu mu myaka gyammwe abakyali abato, obako nekyotuuseeko mu kifo kyogamba nti kangendeko wano ngende bansabire ku ddoba ki, ogenda mu maaso nakola ki, ng'okola bibi ebikusanyusa ate n'owerabira nti abatakwagaliza baki bangi, era webasinga obungi. Kutegeeza eddala ly'obaddeko ogenda kuddamu olituukeko ate ofune bingi n'ebisingawo. Kitegedde? Bantu bangi baba bakulaba bubi, abantu tebaagaliza, abantu bajula obuggya, nigwo otalina ky'okoze kasita ala abantu olina akalungi k'ofunye. Omuntu w'omutima omubi yazaalibwa nagwo. Omuntu oyo ow'omutima omubi akulaba bulabi nti oyambadde bulungi, okoze akaduuka okatambula, owulidde? Nakwatibwa fitina n'agenda mu balogo n'atandika okukola ki, n'aloga bizinesi zino zikola ki, zikyankalana, obufumbo bwonna bukyankalana. Naye nkutegeeza muwala mutoto, faayo k'otuuse mu maaso gange, ngenda kukulombera eddwa, ogenda kutereera oddemu nga bwe wali. Byonna ebizibu bibadde oyitamu byonna bigenda kuggwaawo, nkutegeeza muwala wange. Kitegedde? Kati weewulira otya kati? Okugulu kwe kukyannuma. Okugulu kukyakuluma. Okugulu okwo kati era nga bw'otuuse wano byonna bigenda kuggwaawo. Okugulu kugenda kuwona, emirimu gyo giddemu gitambule bulungi, bizinesi zitambule, buli kimu kibeere, obulamu bubeere bulungi, bubeere nga bweyagala. Ebyo bibeerawo mu bulamu. Otegedde? Buli muntu yenna b'olaba mu nsi muno buli aliko obulungi abeerako n'abalabe, lw'obeera obulungi obaako n'abatakola ki, n'abatakwagaliza. Okitegedde? Embeera mwenna mbategeeza nti ekintu kyonna ku nsi kuno obanga olina ofuuse w'amaanyi ng'olinnye bw'otyo eddaala, wabeerawo alwana akubonoleyo ku ddaala kw'oli, akusse wansi abeere nti ofuuse kisekererwa. Nkutegeeza muwala wange, beera mugumu,
imbere genda kuterera byona byona bibado itamu byona bigenda kugwawo uterere imbere imbere yongera kuba nungi insi demo yikumanye ireba kwegombe bona bona abandi bakora ki abandi bakusekerera bategeza anti dogo abantu abantu abali mu nsimu na fitina banji nyuka bemcha abachala buli muntu yena abakazi n'abasajja bona bona bajula fitina tebagaliza bitegede bulobera mu nsenu ngo inako butuse bakuba basara magezi gona gakora ki bitegede no bangu ina mu ina bakama bujokorera oli ayinze kuyukura nsanga ita mbigambo kati wali na abantu abali mabega nabira nti avayo na ayogera kino na ayogera kiri nga ne kigendiriro cyakora ki cyakuremeza mu mbere iyo bitegede no lwecho bino kubera nti era nkwebaza nyino kubera nti uri mu bara uri muvumu ukuvayo noyogera insongazo era ukubira nti usubudde ukuvayo nota sirika kubaga buduro ya tule ki insonge ibadde ku mutima uba ubadde ibadde ino bulumi boyitamu kasovayo no bwatura kiba kirungi nyo usubwo kufuna amagezi kuyambibwa so kuyo ba amagezi usubwo kufuna kwingira iyo kora ki ukusinga robere yo newe ta newe tuga bitegede kare wakoze bulungi nyo era nkwebaza ubuvumo bwaraze era mukensaba nti mwena abali eyo kubanga oyina obuyambi bwona bwosobola okuba omuwala ono ebivaayo obanga osobola okumuyamba ujje nawe beko kyokola ki kyomuyamba kuba mwena muli tuli bazadde tuweza kulaba mwana mutongo ono ng'alina embeera embi mwayitamu gyayitamu ate nooba nti osirika busirizi obanga oyina obusobozi osobola okuvaayo n'omuyamba n'omugumya ate n'okubaako n'amagezi g'omuwana osobola n'asobola okubeera nti naye avunuka embeera mwali ninkakasa nti bona obanga obekwasiza katonda Allah ajja kuyamba buli kimu kyonna ogenda kukiyitamu okiwulidde beera mugumu nti embeera yonna egenda kuggwaawo Allah waali Allah asobola buli kimu tiwali kirema Allah bufumbo ujja kuddawo mulimu gyeyo gyonna gyonna egyo gya TV gijja kuddawo ne bizinesi zendala zigenda kuddawo n'obulamu bwo byona ebibadde bikuluma byona bigenda kuggwaawo Allah waali agenda kubeera nti akulwanirira kusobola okubeera nti nawe odda ku mulembe insha Allah nkakasa nti tewali kyonna kyaleeta ngaita ina kigendererwa nze bwe nkutunuulira ndaba nti oli muwala w'amaanyi era olina okubeera omuwala w'amaanyi omukisa gwe mulungi ekyo kye nkakasa omukisa gwe muki mulungi era olina okubeera ki omuntu w'amaanyi omuntu ow'erinnya n'okusingawo ate nkwebaza okuba nti okolagana bulungi n'abantu kitegedde kubanga nze ebintu byo sinalibadde sibifuddeeko n'olwokuba oyina mikwano gyo abamuno n'abali ebweru abakaliwewunye abantu abali Denmark basobodde okunsindikira akatambi ako era ne bansaba mbeere nti nkola ki mbeere nga nkuyamba webala okubeera nti okolagana bulungi n'abantu ekyo nakyo kintu kirungi nnyo era nkakasa tojjanga oku okubeera nti oweyisa bulungi okumanyi buli oba ng'oweyisa bulungi buli muntu anakuwalira wamu naawe singa wabaawo ki wabaawo obuzibu ate ne basanyukira wamu naawe singa wabaako ekirungi kyokoze ki kyotuuseeko kakasa nti ogenda kuba bulungi esaawa yonna ogenda kuddawo otereere buli muntu yenna abeere ng'akwegomba abo bonna abadde batakwagala ja kulaba bonna nga bakoze ki nga baswadde bonomala okudda ku ntikko bajja kufuuka ate mikwano gyo abadde batandise okukola ki okwejjako omanyi abasinga baagala akola ki baagala ayina buli obeera obubi ate munange waliwo ate abasanyuka naye bonna bonna bagenda kuswala ate batandika okudda gy'oli bakuvunamira n'okuvunamira ekyo nkukakasa bitegedde bagenda kukola ki bagenda kuvunama olabe nga bennyini bakunoonya kubanga bwoba obulungi buli muntu yenna olaba afuuse ki mukwano gwo naye kankubuuze kati ki ekikuwa obuvumu nga gwe omuwala omuto okuvaayo n'ogamba sitya bandaba sitya ki n'osobola okuvaayo ensi ekulaba n'oyogera byonna nga bwe wabyogedde kubanga abantu abasinga baba batya naye gwe kwewuunya ku myaka gy'omuwala omuto kubeera nga bavuddeyo n'ofuna obuvumu obwo n'osobola okweyogerako mu kamera ensinga ekulaba ekyampata obuvumu yembeera gye mbadde mpitamu embeera gy'obadde oyitamu okusomozebwa kwe mbadde nfuna kati bwe kyatuuka ate ku ky'obulumi okugulu nsingo kati nemanya nti kati obulamu bugenda era bwe kyatuuseemu ebyobulumi bino omugulu sisobola tambula mbadde saanatuula osiiba okaaba osula okaaba konze nedda
abaseka kawaseke abange yakubanga mbadde simanyi wakulaga abantu banchakola na simanyi chakola simanyi kuchakuzzaako ngembere nsobedde nechaye olusyagala kufa bufi soninga banaye bwena avayo ninjogera tomanya mbantu abo muinzo kubayo no muntu ayinzo okunyama sina kuyambiwa mu sente mbo baba mpe sente na ye kula mu magezi nokulaba nti nfuna omuntu nemponera ddala nensobola okuddamu nga n'ebintu byange biddamu nebitambula nga bwe byali ekyo kirungi nnyo era kyewakoze kirungi nnyo nkukakasa nti buli kimu kigenda kukola ki kigenda kutereera buli kimu kigenda kuba bulungi era ndowooza nti Katunda yakuyambye okubeera nti wavuddeyo n'okola ki nyogera wali abali eyo ng'ate yaayina embeera embi gyayitamu okusinga naawe naye ngaali asirikiddeeyo naye ngaekinadda kumuja kuwulira nti yetugidde mu nyumba tubawulira ennaku zino oli yetuzeeyo simanyi ono yanywedde obutwalo ono yakoze yesudde mu nyanja nekiva kubeera nti tusobodde kwogera naye buli wovayo n'oyogera ofuna amagezi ag'enjawulo ofuna obuyambi obw'enjawulo n'olwekyo nkwebaza nnyo olw'obuvumu obwo era nkakasa nti abo agenda kukola kyateeka okukola nze mulimu ogwange omukulu gwakusomera abantu dduwa era nja kusomanga edduwa waberangawo kyonna ekyetaagisizza ekyo kiba kikwata ku ggwanga lino tufukamire ntusabire eggwanga lyaffe ate ntusabira n'abo abantu kinoomu ababeera balina ki ababeera balina obuzibu ababeera balina obwetaavu kyogwe mulimu gwange omukulu ogwo gwesinza kwerabira era gwe nsiiba nkola era gwe nsula nkola kuba n'ekirungi muka nekola ki ninsabira eggwanga nayo yabasobodde okukola ki okuntuukirira ayina embeera embi gyayitamu allah talemererwa oyo kasita omusaba bulungi nnyo kasita omusaba ateeka okukuwa kyokola ki kyosabye kasita omusaba n'obwetoowaze nga n'okumusaba nti nga oli mutukuvu ng'olina wuzu munansonyiwa waliwo abatali basiraamu naye naawe era osobola omusaba muki mu ngeri yo mu ddiini yo oba njogera okufuna wuzu tekyo kyaffe kya mu busiraamu ate abalala tebakola ki tebakimanyi naye nga tekitegeeza nti atali musiraamu tesimukola ki simuyamba buli muntu yenna oba oli wa ddiini ki oba oli wa ddiini ki oba oli wa ddiini ki kukasojja ewange dduwa yo zonzisomera buli muntu yenna kubanga fenna tuli bantu allah yatukola ki yatutonda ekigambo okusaba tekiriko nti olina kusaba mu lulimi lwolabu lwokka buli muntu osobola okusaba mu lulimi lwo lwonna lwokola ki lwotegeera obanga ofuluma mu nyumba osobola okusaba katonda n'omusaba akutuuse bulungi gyokola ki gyolaga oba otuuse ku mulimu n'omusaba katonda wo akusobola okuwa bakasitoma asobola okuwa emaali okiwulidde naye obanga ogenda kusimbula motoka yo osooka niwegalira katonda mu lulimi lwo lwonyini lwokola ki kubanga okusaba tekitegeeza kusaba lwala buloka osobola okusaba mu lulimi lwonna lwokola ki gwe lwotegeera era naye buli lulimi katonda alukola ki alutegeera era aluwulira era asobola okwanukulirayo mu lulimi lwonna lwoba okoze ki lwoba omusabye nolwekyo kigambo kusaba kigambo kikulu nnyo buli kintu kyonna kyoba ogenda okutandika kiba kirungi nnyo n'omusaba naye obanga ogenda kwebaka kirungi n'omusaba katonda asobola okubeera nti akuwa otulo otulungi n'otafuna birooto bya ntiisa ate nobozukuka n'omwebaza nomwebaza nti katonda wange wali okukola ki okunzuukusa nga ndi mulamu naye ekikulu kyendayo mu mboozi eno nti kigaseeko omuntu ali yasobola okuba mukyayiga omanye abantu baggwamu essuubi mumu ebyaddala omuntu n'abeeraawo nga buli kimu kitabuse ng'amanye akomye okitegeeraalina bantuukirira naggamba nti essuubi lyali lyanzigwamu nanga weebale kyewakoze nange mpadde amaanyi mpadde amaanyi mbadde naggwamu essuubi nga natera kufa weebale kyewakoze twanzizamu amaanyi olinagakati nange kansituke So, buli kimu kikolebwa bukolebwa kuba waliwo byoyiga nogamba nti wakeera tolina motoka wakeera toli ku tv newesanga katonda akutaddewoakumanyi essaawa zina abakumanyi bayitirivu wewunye kati nze bali denmark abasobodde okumpereza vidiyo zona bulya mu mbeera nti bibaawo nebigenda nze kyensooka otunuulira ekyo ndaba nga kyekikulu bwebanga tenakukwata bulungi era otya atya oba seeki abamu abatavaayo bagituukamu naye nga bo balina ababayamba naye kati nze nagitusimu nga siina ayamba kubanga ndudde mu bintu bino abantu ne bakudduka abantu ne bakukowa abantu ne bakola ki
bantu wako baka abirira ate watu abantu ekibago bakitonunye kasaba wulira ntikundi yawenda oyo mukabere gumubiringa ate era webazanga jo mtu akubirira omukizibu abantu abasinga wulira ntikundi yafunye kizibu kubiranga yazizo musango tadda mukutamula nawe tadda mukukubira kasimu nebo gikuba ajinyiga bize bishegede kale no lecho nti abantu bagala akola ki bagala ina no lecho nti abantu ngo limbo zibo munno nakubererawo ekyuno kiba kintu kikulu nyo lecho kibalizanga katonda abasinga babiranga oba yabaziza ko musango eh nkuba ngaseriza kwede ko kuba ngubundi we yafunyishije ubwo kiti obiranga yazizo musango umuntu abata ya lako mtota ina magazi gaga kugaba gasubira kuwa abana bangabu abanga abati kubona bwana yogera nawe kina yage na kubera bubine ya afunitsi ubwo afunye songa sibakiri bitegede katunda abakirese abakirese kuyo gwabakiretede atabaye abaye songa ninge singa bantu baba bantu banafwe nibatambura ku bone batambura ku marugu nibatambura ku mayembe nibakora ki Never Nasiran be alive. He, Bangibus. The Sabu Sabi Banagi to Kakanibu Kakany in the Waza. Kukakana Chitsing of Kuru, Mombera Zona Zona. Otherwise, Wobanga, Toyagariza, Ono, Tonjagariza, Tomania Chiniza Yamba, Montu, Tomania Nian Yamba. Ugagaba, I didn't know it's a single quills. Gugua Warana, Okola Putivi. Nata, I know man. Ganaya no nyamulimu atumwa no yonga yali badai tira lusi kugwe no mtu usagu okola ki wuri utegede nigo akora no okola ki uyo mwana uyo no mwana we naraya abataina wana akola ki bana abira kubanga abantu buli mwaitira kuki munne kali gobo bulungi usubu kuje no kwata lusi kumwana wa kumwana wange bakumwana wono bakumwana wo ugenda maso bula mune bugenda maso ndana mara na mamora wange I'm going to go to the house. Tegede sinza kuleka mwana mutongo ono abonebone ngatenze wendi asobola kola ki asobola kumuwa obuyambi obo era ngina kutugina kulombe dwa sawa zimtugina muki mudwa kansabi bat atufuti rakbani kafuta andike dwa insha Allah taala amanya gange alhaji amir kakoma era ngasangi bono ewange ekabulengwa musomi we dwa era kola ebyewu nyo ayino buzibunga buno Ubaya galobe yambi bonna jendi esimu yange eri 0 7 5 15 05 2 7 gwaino buzibu bonna nembere mbi moita gwaeri tazo buyambi bwange alhaji amir kakoma simu yange yeyo eri 0 7 5 15 05 2 7 alhaji amir kakoma nsangi bwano Iwangi makagangi ikaburengwa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa arrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa lahayyul qayyum la ta'udhu sinnatu wa la nawmu lahu. Ma fi samawati wa ma fi al-ardi man zal ladhi yashfa'u indahu. Illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma alfahu. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Illa bima sha'a wa siya kursiyuhum samawati wal ardi. Wa la yakhudhuhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار